Yes, programu ya fe ya Land Saving Scheme 2024 twasimbudde dda. So gwe wenna ali eyo nga wandyetaaze okubeera nga otambula wamu ne Sembrad Construction Company ku nsonga z'ettaka nti omwaka ogunaggweerako 2024 ojja kubeera nga ofuuse landlord ng'olina portfolio 5 ku 10 nga ya chapa omwaka oguwedde twali successfully ku programu ya feno ne kuguno tukomyewo okubeera nga tutambira ddala wa muso oligestaling otya oba okumanya details ezisingawo osobola okuyita ku namba za fezo proti za fezino this time around zigenda kubeera za miliyoni 10 omwaka oguwedde programu yali ku miliyoni 8 ensonga lwaki kuluno akasente keyongeddemu mukimanyi bulungi nti ettaka mu Uganda ano currently kye kimu ku byettunzi liri katale baliri ku demand. So manya ebbeeyi buli lukya erinnya. So y'ensonga ejentera obagamba ku nsonga z'ettaka nti mmwe bankuba kyeyo mwabasingidde ddala okuleeta demand eno. Wabuli afuluma Uganda kyasookebwako ddala kwe kubeera ng'akola ki agulayo kapoloti. So buli mwaka kati oguyita ewantu wagula miliyoni 10 wesanga kati oli mu miliyoni 12 oli mu miliyoni 13, 14 naye nga oli wagulawo miliyoni 10. So ensonga z'ettaka temuzizanyiramu. Woba oyina w'osobola oteeka akasente w'osobola ogula katana kali mu makubo matuufu gula kuba buli lukedde lirinnya value. So ettaka lyaffe lino ligenda kuba lya miliyoni 10. So kiwetegeeza buli mwezi ojja kuwera mitwalo nga 8, 3, 8, 4. So kati goli wa ddembe nti oba emyezi ebiri nze ndeete lumu kakadde oba bukadde bubiri oba omwezi ndeete obukadde busatu azironga zi nti wetunaatuukira mu December nga sente za fezo ziweddeyo oba tunaatuukira mu gw'omukaaga nga at least half yaazo ozikoze ki oziwezezza gw'ojoyininga mu February mu March oba olina okubeera nga oteekayo ne ziri enkadde. Tekiriiko nti fena tulinatandikira mu January okuligestalinga kuli open. So ettaka yaffe lino ligenda kubeera ku era ku Mityana Road. Yes, once again Engineer Peter wamu ne Engineer William okuva mu Sembrad Construction Company ne Sembrad Media balamusizaako bannyabwe ne basibo byonna gye musinzire okubanga mutulaba oba mutuuliriza kuva ku mikutu gyaffe egy'enjawulo. Mu video yaffe ya leero komyewo nate atuddemu tudiscussing ku nsonga ya tiles naddala kugga omuntu ali mu nteekateeka oba ali mu kukola bajeti ey'okuba ng'osiba tiles oba ng'oteeka tiles mu nnyumba yo. So nga tonnaba kukuba bajeti oba kuyita oyo omusibi wa tiles ebintu bino wammanga wandyetaaze n'osooka n'obanga obimanyiiko kuba awo waliwo ekibuuzo nnyo kye mutera okubuuza ekijja ku nsonga za tiles nti ennyumba eno 2 bedroom 3 bedroom 1 double room oba double rooms neetaaga sente mmeko giteeka mu tiles oba oli n'abuuza box meka eza tiles ze neetaaga okuba nga nteeka mu 2 bedroom house yange eno oba 1 room oba double room. Ekibuuzo ekyo bangi nnyo mu kibuuzo ano mu inbox naye nga mu kibuuzo mbukyamu kuba olina okumanya waliwo ebintu bye tufollowinga nga tubala tiles. In first case bwe tuba tubala tiles oba ng'oyala okumanya tiles ziri mmeka ezeetaagisa mu nnyumba yo tiles bwe tuba tuzibala tuzibalira mu square meters. Nekitegeeza ki ndi tiles tetubalira mu box in first case tusobola kubalira mu square meters. Square meters ezo ze zituyamba ne tuba nsobola okumanya mangu box meka ezeetaagisa. So gwe wenna ali eyo ng'oyagala okumanya tiles meka box meka z'oweetaaga mu nnyumba yo gwendetera buleetezi square meters ennyumba eyo zeyina oba room eyo zeyina awo kigenda kunnyanguyira nnyo kubanga nkubuulira tiles meka oba sente meka ewamu
Otherwise, woba tumanyi square meters mekezili mnyumba yo, oba mu room yo, awoba ntumye kuja ku site yo okola site inspection. Nabagamba kyekireta ku site inspection kubera ku taking measurements. Kuba kufuna bipimo. Ekyo kubiri bwe kijja ku nsonga za tiles. Tiles tuba tuzibala. Zirimu sizes. Mulimu sizes. Tiles ezigenda mu binabiro zina sizes zazo ne tiles ezigenda mu diro oba mu bisenge. Tiles ezigenda mu bathroom tutayateka mu 30x30. Ate zigenda mu diro tuteka mu 40x40 oba 60x60. That is wembamba ide mu ku centimeters. Era ku boxes ezo. E boxes za tiles otero bila wakezo ebipimo kwebiri. Ekyo yeringa kesi eyokubiri ku bintu biwandetaze okumanya okijja mu kusiba tiles oba okubanga ennyumba yo tugiteeka mu tiles. Ekyokusatu, tiles zaffe zino okijja ku nsonga ya leba. Leba nayo tujikonsideringa oba tujibala era nayo mu square meters. Nti square meter emu ya tiles esibwa sente weziti. Okay, so joko mukuba ne square meters nyingi kitegeeza ne leba agenda kubeera mungi. Joko mukuba ne square meters entono ne leba ajja kubeera naye nga mutono. So buli square meter ina sente zesikola ki zesibibwa. Era ku nsonga eno eya leba oli ajja kubuuza ziba sente mmeka. Square meter emu eya tiles esibibwa wakati okuva mu 1, 2, 3 n'okudda waggulu. Ezo ze sente za square meter emu eya tiles. Naye wano olina okubeera omwegendereza nga omuntu agenda okusibira tiles. Kuba bangi bazisiba naye tebazimanyi. Bangi bazisiba manyi siba tiles naye tebasobola kuwa quality work. Era awo ogenda okulabira nga muleba sente za njawulo. Nti oli agambe nze buli square meter njesibira 8 naye nga anasobola okuwa omulimu omulungi. Olaba oli agambe nze njesibira gumu kitundu nga ddala amanyo siba tiles bulungi. Tayo naba nga tazoononye tezimuyatiseeko obanga wasibye tebidoodoomye ziri ku level buli kimu nga kiri fine. Naye gw'ojja kugendera ku muntu owalayisa asibira tayo buli square meter agisibira nusu 8 or 9 ogende n'oyo oleke w'ogumu 2 oba ogumu 3 nga yabadde amanyi ekyokukola. Ayonoone ennyumba at the end of the day wesange ng'okikola ki ogenda giddamu. So tiles wekijja ku square meter bwe bagisibira oba wekijja ku leba olina okonsideringa fact eyo quality. Ayinza okuba asibira layisi oba akolera layisi naye nga tagenda kuwa mulimu mulungi. So ekyo beera ng'okimanya wekijja ku nsonga ya leba. Era akala kesobola kulekayo ku leba nti tiles zino sisi nabagambe zirimu size nti eya 60x60 mu centimeter square meter yo sente zebagisibira si yemu neya 40x40 oba ya 30x30 oli wabagenda kujja kusiba buyigo bwokka. Square meters sente zagisibira si yemu n'oli agenda okujja asiba amadiiro gwokka oba siba amadiiro nga onagenda kwesa 60x60. So eyo nayo fakite ebyawo ekonsideringibwa ekijja ku nsonga ya leba. So ekirala wano tetera okukozesa mu tiles oba kiwandetaaza okumanya. Tiles zino zirimu category nti tiles zetusiba wansi ntegeeza nga mu diiro mu bisenge ezo tuziyita floor tiles. Ate tiles zetusiba ku bisenge nga mu biyungu mu binaabiro ezo wall tiles. So bwe tuba tuzibala tuzikategorizinga bwe tutyo, oba tuzaawulamu nesobola okubanga kitwanguyira okuba nga tufuna
omuwendo omutufu. Nti, take an example. Mu video ya feyo, ezo ziri double satu, fili double rentals. Mulimu ebiyigo, mulimu n'ebiyungu, n'akayungu. So chisenge na diro, chiyigo, nenu wali ya kayungu. Kati, wetu wabaze, fulo, wetu wabara, fulo tiles nezisiba wansi woka. Nitufuna square meters nga zirimu 143. Okay. Then wall tiles, ezamu bathrooms, then zone zivira 5.4. So, doza muna bengeli wetu kolachi, wetu genda nga tugata, osoro kufuna toto ya tiles meka, over center meka. Ye prosesi jetu itamu. Nti floor tiles zinezisiba wansi, wall tiles zinezisiba chi waguru. Okay. So, ao wetuva. Netuva nga tukolachi, soro kubala tiles. Lechirana wano, ku tiles ye price. Mutaja kubuza, price ya tiles ya imiri date ya. Price ya tiles na yo, varyinga, kumukozi, that is ngwala ba goodwill, kato yo gweba singo kubanga, mumanyi wano, mu Uganda. Goodwill yo brandi, baina price ya yawe. Chirala ku price, just nzira ku size ya tairo. Size ya tairo over smoothness and roughness. Mutayo tuinamu roughness, tuinamu ne smooth. Ezili smooth, nezili rough. So, beye ya rough si yemune ya smooth. 40 by 40 tiles, 40 by 40 mu size, si yemune ya 30 by 30. For example, 40 by 40 mu goodwill, square meter emu. Oja isa angeli kumitwalo, kutaki ya kumitwale ebili, ebili bili. That is square meter emu, ya 40 by 40 mu size, that is centimeter. Ate ya 30 by 30 ya sibiwa mviigo, oja isa angeli kugumuka nana, gumuke enda, murafu, wamu smooth. That is one square meter, aundi kuprices. Okay, so, price, bwezi to, bwezi ba zitambula. Zitambulira ku kumukozi, mukozi che ya kola tile yo, zitambulira ku size ya tile, then zitambulira ku texture, that is smooth or rough. Awo tuja price ya tile. So, ebintu ebyo no biraba yetubigatta. Bitu coming up, nitubanga tutegedde omuwendo gwa tiles meka zetwetaaga oba material gwetwetaaga mu tiles. So, ezo zensonga zowandeta zo kubanga omanya wekijja ku kuteeka tiles mu nyumba yo okusiba tiles mu nyumba yo. It's not just a matter of gamba muntu nte nyumba emalawo wekiti emalawo sente wezi waliwo gye kiva taina okutunuulira ebintu ebyo wammanga ngenda kwesa tiles kikaaki from goodwill ngenda kwesa size yenkanaki enyumba ina square meters meka aina okujja napima then ayo kabanga kuwa ekibalo ekitofu. So okita ku namba za fezo nobanga twogera ebisingawo abakijja okusiba tiles kuba tuyina abakozi abalungi ajja kusibira tiles enyumba eberenga erabika bulungi oba kukwaira omulimo aguli smart. Nakubamba kumiano yinginia pito kufano kusembula construction your number construction company. Mbagala nyo, see you next time, bye bye.